this time round tukulukutemu ko. Msajja gwende sa unakuwa elo, ade ya kumalo kungamba na ngamba basi gade ba umula nebabi indeke la katinzenze kaino kuwe langa ate mkulukuta. Ostege la so, agenda kuwe langa tsosote ila guno umwa. Manange, guno chikulingo guwendeko. Tulina nako kuminabile zaka ita mumwe, mumwa haka guno. Na yeso fa, eventuwa mfunyenda. Nkaka sana hii atansebe mwetinga dao ni kuwa guno mwaka go tugea kuwe la bize. Nyo, kuwa sipidi jetuliko tugeenda kuwe la bize, bize nyo. Andi wamu na msajja, omu kuwa sajja abalunji, oli hao. I'm okay. You good? Yeah. Bitambula. Bitambula bulungi ya debidi mwaka sana na era bitambula. Okay. Ah, yeah. Weyanjulira abantu amanyago. Ladies and gentlemen, my name is Saint Nelisedd Nsubuga, aka Chikola Sense, aka Kakubidewa, enaku zino bampita rap journalist. Bwechidi. Yes. Balino bikuita kwa kati. Abalanga tibachisicha bawulizo, bawuliza gwe. Abantu nzabasi abamu bawuliza. Aida abamu bawuliza, simba bawuliza. Abamu nsubuga na Luganda mplida tolukulukuta. Sha, nyinza obutakulukuta Luganda. Na lwakulu naku ndumaze njogera luzungu. Oluzungu lundi mutwe lunsomedde. Okay. Ya nenga abasinga mbawuliza. Ya dabamu bempuliza abamu kati ate engoma bazichusa. Babi tia bino byoli mukati. Babi tia bino byange babi tia. Byasigalira gweka. Byasigalira nze. Ndowooza tutandikire ku mwaka oguwedde. Oguwedde. Oguwedde, that is 2022, right? Yeah. One, Nabye Kasuku, I know we are one this and I gaba nae. Sendese ni mumuliza kuguno mwaka. Guno mwaka watu chichi. Echa muandisi zecho, yabade yebu zoba wrap up ya fulumye. Yabade yebu za, juki labri mwaka we gugwa. Ino kubanyo nyola, yabade mwaka. Kwa tulize gwe. Kati maybe yabade tanaba kolachi, yabade tanawulida nkulukutaje na kulukuse mko mwako ugo. 2022, ndoza ne yebu za mwaka. Nenga wachikoze nga kwa chikola. Banji. Na chikoze da, chawe deda, edanga chitede vubulunji. Biali bitia. Omako gulabo otya gwengo mu bigambo just ngojeko. Omako guwedde as usual Uganda agenda speed. Sure. So omako guwedde gubadde mu speed ya manyi. Yeah. Nga speed eline munaku. Nti nebo kuba kufa ona abaye akafa ne tumuvingirawo ona. Tubatu akamuvinga one waba wafa ne tumuvinga one. So omako guwedde gubadde kirabika gusu same 360 something days. Jesus. Gubadde guduka nyo ku speed ya iri ntininga ne chimwe chirabi ekibaddewo chirabida okitegero bero laba amazzi agatese atugino agafuse ebyovu nogamba how amanga ago how amanga ago I know so omwaka gubadde first of all gubadde challenging financially abantu tababadde steady oyinzo jiita post covid era nti abantu bali bakava mu covid akajate kali steady gwo mwaka gwo batu tane tugenda wawelu netufuluma sabamu bafuluma bali nawo bafuluma fwa bali nawo babulira wo wachitegera so gubadde guduka nyo baka tunyumidwa twavuadde tukoze abana baze ku masomero by force baze ku masomero concert zize abantu basobola ku affordinga chi ku affordinga masomero concert ezimu zize ne zitusala concert nyingi nyo omwako oguwedde tezikoze zibadde waliwo ne ba international bebalese na bigana so ya concert zibadde nyingi bazipakira nyo I think those actually bali ku pressure wanu nga bali kubagala akasente atenga yeah. Ke tukaina abantu babulijo yeah exactly abasinga bayagala nyo proving a point nti tusobola okukola shows ne kigana yeah so well muluimba watadde mu Nigeria abajje bene bivule basala saba tadde because bwembera nkola wrap up yo mwaka concentrating nyo ku Uganda kuchafe chawano because first of all sikola wrap up for antino just njiteke over we didn't know nga nkuru kuta at the same time ze mbera documenting and take out chabaita records and at least miyake jiri jamaso bali kebeda ne bagamba ha omuyaye ono ya mentioning kano sibwaba oba archivist oba ani aba bali mu recording history yes, yes. Baso bolo bisanga so bwe tegereze zensize wabwe lezimu zili documented well and ala industries za wenene tubera ate tuba promoting awe tubo ogera ko so for enough wanene tusobola kwesindika mpola ate mu lulimi olwafu olwawa ne do Luganda ni tubera nga chikola sense nga wente lo bagamba okay kakati buno mwaka gwe nange
Sima ndoza mwaka mulingo guwede. We've just moved ndoza na kukumi nabili zoka. Kumi nabili na ye zidi inge zisuke kumi nabili. Uchumaye na wiki sibili te zina weda. You understand. So, umwaka kufira dalamu. Tuwata andika mune naku. Freedom City, jukula ya vamu 31st na ingida first. Yes. Eh? Mm. Netugena mchiongo belo wetu ti. Mbala vawa vazi kabesu. Netu simbula. Netu na mkawaka mwanga. Netu simbula kabaka mwanga na kuatafaya na kuatapa. Yes. Tugendo kula walewe vipale vya blue sima hivyo na leita ma pretty Kutani. Pretty Nicole. Sima hivyo kwa zebitia. Miaka kuminena, chwete gireza te jisu kamu kuminena. Kwa gamba, guduka nyo. Sawa zineno, oyetuwa msimu deo, kachato tuarese. Tuare sawa bandi mwe. Na uwa fose bu odio, butambula, bukurukuta, bukurukusi. My God. Gwe. Tulibize. Guna mwaka simanyi, tulibize nyo nyo. Ochimanyi, nkaka zada wali wono na avata tegira mbunu, wali opope yafa. Ochitegira. You understand, I mean, tetuachi. Tetuachi wabidi. Tuachi itako. Tuachi itako. Tuachi seli nkugambie. Guno umuaka. Tuinza no kere ncha. Ngaba vandi mwetu wavudeko. Of course you know already that today already been so trending. Nchitege. Guzetebo milioni mbili. Ewashida. Tuachi vudeke cho. Elaka tufranka simanyi. Tuachi vudeko na era. Fengaba akaivisti. Tisigala tu memorizing. Zo mbeda mbutele kawaneno. Mesa. Neza buza. Obutele kamutwe. Mbutele kamutwe. Ya umaka. Nawe nawe ndeka. Osobola kujuga chimsha January mpaka ngo tuli mu January ajia. Oina mutwe echo bakutereka chi. Nzenjaga la nkubulide. To be honest, nga tuvude mbyo kusaga. Echintu echangi. Na chi planning ranga sinatandika chikola. In a way that nsobola okustowaringa conversation ya feno jetandikide paka jena gweda. Nganze muli ali notinga buli chimu. So ntereka mutwe chovola ba walio byentereka nge ebimu ndaba tebili relevant ninga echo tachija kola sense nentereka nera nera bila mungo mu eh wina kola bila walio nango omuntu bako ningamba eh ngasimu nene ngabutono nanga kwa mwezi na sense kati ya wena letter team naba olusi team enzijuki za negamba chino cha happening mu January chino cha happening mu Feb because once in a while mbera njagala at least ya mauli leganeno mbera ngaleta gabirenga gepanga ngagali mu order somehow yeah so rumbo mba team jokola nayo eh nina team je ntuza ne negamba edo tulideke ndio linza tukubye migo lino tu naba mali mama te munne bagena kubye migo mukiatiam ola ebintu ebising ola journalist atali rap journalist bamukube emigo nga akavadinze certain story. Now imagine rapper omuyimbi just obuyimbi ochogeranga bwe kibadde ne ki backfiringa era bo olirize obulunje ebintu ebimu nadala when it comes to politics mbikona ko ne sibidambulula nyo ochitegera ne nchikona ko ne uganga bwe kyali muko somehow ne nchikulekera no chita nchita wala ndoza lwakadde banange munzikirize lwakadde tujja kumuzo omulala obulalo omulundi kubanga exactly. Kuwa budde kugene dedala nayenga njaka basoko tuwemu ngaze mvao ngenda kubelanga malika tuwemu just wa January okutoka January ngalumu paka nga 12 tuine ebintu binyo njaka kulekera camera ladies and gentlemen, umwana akampadde kwa mazo kukankwasa nange nkewadde tubeda wonga tumalidiza omwaka mu 2022 tuli mu December tudigida fireworks zilinya fireworks babwatula tugenda obulira emsagamba. Ladies and gentlemen, go out and watch the fireworks babeda mwatu bafuluma ebizibu byatuuka ne benyiga ne bazira abalala bafa nnyo mwana watu twaluzinga abantu mwatu bali anji tutandika January ngabulijo netwerabira nebya papa mbu yafude from simanyi from papa mbuno yo yagenze tutandika aono kakati simuluda tutandika tulababo mwenyo ngabo manyo mutimbaga no TikTok internet Facebook nebidala binji twetegedeza waluwo kakati zifight onalwanida gundi banene bakuba.